nsanyuse okubalaba mwenna ababadde bannindirira nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'abaganda bwe baagala mengo. Njagala kusooka kwogera ku kigambo kye bayita struggle. Struggle abantu bakitaputa bubi, abantu bakisomeseza bantu okunnyonnyoka. Oli eyeenoonyeza ensimbi aleekaana ennyo, Mwami Museveni amuyite oyina yagamba ali mu struggle. Omuntu ayagala okupostinga ennyo buli kiseera ku Facebook erinnya lye limanyike, oyina yagamba ali mu struggle. Okutegera, omuntu ayagala okulaba nga addayo mu paalamenti oba ayingirako mu paalamenti naye afune kaalyako, oyina yagamba ali mu struggle. Ekigambo struggle kifudde, ekigambo struggle kyonoonese. Struggle lubeera olutabaalo, lubeera olutabaalo abalulimu nga balina gye baagala okuluggusa, nga bwe baluggusa embeera ekyuka, bwe baluggusa obulamu bwabwe bubeera buganyuddwa, bwe baluggusa waliwo ebirungi bye balufunamu. Kakati njagala otunuulira abantu bonna aboogera struggle struggle struggle, we bava we bawangaalira, gye bazaalibwa, okutegera gye bakolera, kiki kye bayambye mu mbeera eyo, bantu bameka be bakyusizza obulamu bwabwe, bantu bameka nga be babayambye okubeerako obulungi, we bazaalibwa, kiki kye bakoze ku byalo byabwe. Abantu boogera struggle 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 struggle. Ffe gye twatandika yeeno, nze nga nkyakola ku leediyo nakuŋŋaanya abantu bangi, otegera, nakuŋŋaanyanga nayitanga badokita besige n'empita ba Lord Mayor olugatanamula kufuuka mayor akyali MP Erias Lukwago Ssaalongo, nendeetanga abasemujunganda Honorable Owekira, nendeetanga ba Muhammad Nserekaabo, nendeetanga Baserina Nebanda omukyalo uli yafa. Kati nga tuli ku struggle, tuli mu lutabaalo olw'okukyusa ensi yaffe for the better. Okutegera, nga twogera ku nsonga ezikwata ku bannayuganda, nga oli bw'awuliriza bw'ati tayagala na kuva mu taxi. Nakolanga program ne bagashumba abo nga abantu bakuba bakondakita, bw'oba tututeera ko basajja mivule yimirira tuveemu n'agaana ne bamukuba paka lwateekako radio akabozi kwe nakoleranga. Otegera, ababaka ba parliament abamu nga bakugamba nti mpakinga ku mabbali mala kuwuliriza programu ng'eweddeko. Kati bano abagamba nti bali mu struggle, message ki gye basindika mu bantu? Otegera, struggle kitegeeza ki? Kamba okyokulabirako kyange kyennyini. Akali baakendo okalabira ku mukonda. Kati njagala kwogera erimu abavubuka. Abavubuka mbagamba nti ekiseera kituuse, bano abasajja abalwana mu nsiko bakaddiye. Mwami Museveni akaddiye, agenda, tekyali kyakubuuza oba oyagala oba toyagala. Bagundi ba Moses Ali, bagundi ba minister, basaba minister ababezi bagenda, bakirunda kive jinja wekitiibwa bagenda, bwade kabere generali eri tumwine obudde bwabwe buweddeko. Nzize ne message olwali eri abavubuka nti abavubuka mweteketeeke, mwe positioning, mulage eggwanga nti musobola, nti musobola okutwala obuyinza okuva mu Museveni, musobola okutwala obuyinza okuva ku bajjajja baffe. Okegera, muteekwa okubanga ebiva mu kamwa kammwe ng'abantu bajja bateekamu obwesige, nga biri convincing, okegera, nga bireeta essuubi. Okegera, ffe ekyatufuula ab'amaanyi basajja mivule wonjogererako mu Kampala, ab'amaduuka bafutuka ne bajja ku lubalaza balabe baddala yeye. Okegera, ekyatufuula ab'amaanyi tekwali kuwemula, Facebook tiyaliwo, tebyali bya bugwenyufu, twakwatanga ku mitima gy'abantu, kyekyatufuula ab'amaanyi. Enjawulo wakati waffe n'abavubuka mmwe kati abaliwo, mulowooza nti okuwemula, okuvuma, okutanula entalo mbu kye kigenda bafuula ab'amaanyi? Abantu bagenda kubeesalako bwesazi. Buli muvubuka yenna ndaba nkugamba teeka ettafaali ku nsi yo. Otegera, mbadde mu struggle nga sirinda ndi mabega wange, nga sirinda FDC nyambe, sirinda babaka ba parliament banyambe, sirinda DP nyambe, people power teyaliwo. Nenkola ebintu ebyayanamiriza eggwanga lino. Okutegera, abantu kwe kwava erinnya kumpita president w'abantu, gwe abantu bakuyita ki? Omuvubuka ndaba abantu bakuyita muwemuzi, bakuyita mugwagwa, oteekwa okubeera ne testimony. Okutegera,
muteko kubako nga mwetegese abantu nga babagala bye mukola bye mwogera ne bagamba ti wewao Museveni akadiye tulina omusika kati obuyinza babukwasa bani bajeje bafe myaka 5 nkaga cheba ulira ku Facebook kuwemula kuvuma ntalo buli atali wamwe wakufa buli ataba kirizamu bamukube kati bagamba generation kije jetuzawo nga Museveni agenze fwe twakunganya nga abantu ne nga tu convincing abantu nga twogera amawulire amalungi abantu bachawe NRM bade kusaidi ya fe tetuyingiranga mu struggle okutegera yabagwenyufu. That's my message today. Chovudu olaba nga bagamba yavudde mu struggle. Struggle chi. Waluwa abantu abalekani obulekani. Mwami Museveni abayita abawesente. Bye boogera nga temuli makulu temuli mulamwa. Nga bwatandika okwogera. Omwana nga bamusikako essimu nga bagimuggyako. Ebyo byonna babingambye. Otegera. Bw'obeera nga omwana omulaba alika video ng'alaba lumbuye ng'essimu agimuggyako. Otegera. Abaana batandise okubakuba bwe bakusanga nga olaba penge penge musango. So abavubuka muberenga mukola ebintu ku byalo byammwe mu communities zammwe ebigatta ettaffaali ku nkulaakulanya y'ebyalo byammwe. Nze akatale ako njagala kakati mujajinge abagamba nti bali mu struggle ku ground balaga ki kiki balaga bali ku Facebook. Obulamu bw'abantu tebuli ku Facebook. Abantu balina ebibaluma ebibakozesa sibya ku Facebook. Okyegera. Nalaba ng'abantu banyigirizibwa mu katale ka Kiseke. Akatale ka Kiseke ako twakajja wala. Nze nasasulanga essente okugula ebipiira. Ne bookya ebipiira. Tulwanyisa poliisi. Tulwanyisa gavumenti. Akatale tukasigaza. Polisi nekubanga amasasi. Engudo nebati zibanga. Nganze ni mabiga wache. Chichwa ita struggle. Okuruwa nilira abantu. Noba firirira. Noteka omubiri. Okutusa ruba anguamu. Neba gula ufairo. Au ku CPS. Ngabaga amanti abantu wana bakatale kachiseka. Buli ruba kole fujo. Neba kumevipira mukubo. Neba zibe engudo. Baba baba demu kafubo. Neba sajia nivuli. Gwenuwa nyisa. Mujasi. Ali kudalali ya kano. Neveyo. Nensara nengenda. Enakasero. Enakasero bajja chiro. Nebakulamu emyango. Mulokapuza. Mubuduka bw'abantu. Nengamba techisobo kanganchari mnamu. Kangende luzira. Nengula seminti. Nengula muiko. Nempita abantu. Nemagama chiturumbe. Netuzamu emyango. Batuza mwe myango omusajja yafaba mukubana masasi yakubanga masimu mu radio yange ku radio kwenda kolanga mu program yange ye yantume erinya president w'abantu erinya ulitandikira mfiririra abantu ne tulwanyisa polisi yakaihura okutusa bwe Museveni bwe yantasa naagamba ti si nkola ya NRM okugobagobaganya abantu aba obutale bulekerwe aba babukoleramu abagagga nga mulaba mulira sente zammwe nyingi mugende mugula awalala gye mbamukolera bizinesi zammwe olutalo nendo linnyako nendo wangula nevao nengenda ku nyanja abantu nga waliwo abantu abavuba obubi okutegera nga abantu abo bakumibwa polisi ya Uganda abavuba obwennyanja emmotoka ezibutwala okubutunda eyempondo eyo ku boda ya Uganda ile nga basirikale babawerekera aba polisi ya Uganda ne tuwabanga nga tebatufaako ne tukwatange motoka ezo bwennyanja obuto aba polisi nga bebazita ne tunonyanga sente nenta nina ebizinga nsuka ebizinga 30 binagenda ko ninyamato sawa 5 z'ekiro tetuna bakutuka je tulaga otegera tulwanyisa nvubambi munafu omubambi yafira na mumazomu John Mubiru. Nenzukula utalo nga ndibwomu. N'abantu abali baagala ennyanja y'okuterera nga amakole factory ez'ebyennyanja ziggaddewo mu ggwanga. Ne tulwanyisa abasajja abavuba nga balina mundu. Tukunganya obusente sente ne tusasula ab'amafuta amaato galawune ekiro ku nnyanja galawune. Tulwanyisa abavuba envuba embi kufa na kuwona bavuba na mundu.
Mubuzo mubaka. Owe tia muswa. Moses Kasibante. Moses. Yani. Kabusu. Moses Kabusu. Tuwa guruwa na wasajia munga ya MP. Atuwa mzinga visaidie. Tuli murutabalu. Tuli mukufa. Netukanga kubisinga nensanga ngatiba ina toilet abakazi obachama nabasajja obachama bona bachama musiko olune yambula no ina yambula buli mtu nasitama konze tichisoboka nenzija kulukalu nenkunganya simbi nasokera ku musala gwange konzo musala ngwadeyo nakolanga ku radio nga mu mwaka omusala mtwale ko musala gwa miezi ena emiezi munana ezo sente zonna ngabanga be mu bantu ngabanga be nenkunganya nga semiti namuteka mu mato nengenda kubisinga okubasimira pitra twin ku ground mukoze wochi mwabaga lobuyinza kiki kemulagawo muteko kubera ne testimony abavubuka abagama mubere ne testimony mubere no bujulizi bano bamuseyi bagenda bali kaba bakwaso buyinza teri ayinza kwasa bantu buyinza batete setese. That's my message tonight. Mweteke teke mulage gwanga ti muli bagunjufu musobola okutekera tekera bisira byafu byo maso temweteka ku bantu basiyazi muve ku bantu abagwenyufu abanywe njaga bagenda kuse gwanga lya fubabega chovola ba era ebyabo bya reverse mushakira bya reverse basiyaz baje kutunzika nga batutunuza mabega egwanga bagenda kuliza mabega labantu linacho subulo kola kuchyaro chatu kyanaku mukwano gwanga yafa abamitanga bateganya nowo kubyo mitanga Robert Kabali bafa nakula nabo nasanga enyumba ngamba mu kanisa okusaba. Nesenge nyumba yomu kade. E nyumba ngechisenge chimu chagwa. Necho kubili chagude. Asinga zaka. Nenga nikatunda watu. Nenga baba vubuka. Banange. Tusaba. Tutendeleza katunda mukanisa. Nete tusobola kubako chetukola. Katunda alituweba za muguru. Tetuinza kusamba taka netudiza waka yumba kwa omu kazo. Netuka zao. Nebanzi kilinizamu. Netusambe taka. Netuzimbiro omu kazo omu kade. Banabali ekani ya kufacebook. Bako zechi wano. Mbandi awo awakanga ndaba ku TV nenda bedwaliro ngaba nasi bakoze sakatochi kunzi chutichinza kubera mu nsinga mwembi neso kane mpayo musala gwanga otegera waliwo MP aha bagenda gamanti mukubira akaluyansa sudo manyi bine bya Uganda elinya kandileke bagenda gamanti mukubira akaluyampa descent MP mukyala ne muyita ne mugamanti kino kiri mu constituency yo. Jangu tusodiraba ngenda kula programu jangu zo musala gwange gwaddeyo jangu tusodiraba ntu bano sola tubateri ya masanyalaza abasawo basobola kula ku burwadde ngatabako sakatala kano akato cha kesimu ne tusoda sente omchala byaje na ngama tyomanyi kine kitu kinene na tuseyo na bilabe kinene na amazi tebalina tuchiingize mu speaker konze kali ne tu raisinga sente ne tugula sola ezafikawo netugula tanka ya mazi edwaliro lya government netulitasa chichi chokoze oloko tujje mu struggle besige ave mu struggle basaje mivule bave mu struggle abagwenyufu muddewo tetusobola chikiriza testimony chije mulina bujuli sichi gwe mulina mubadde mu mvuma ono ku Facebook omuchalo omubadde na mwerabira omuchalo na agama tisenga abakuvuma bamanyi nalina ekizimba nga kiringa kya hania noteka ku Facebook. Facebook kamba bune febitwaji kweze sanga. Nateka ebigambo ku Facebook. Nti mpita abantu bonna bali mu eri yeno. Aba sobolo okulunda. Nali nzazi zembizi. Ebikumi bibiri. Abana bazo. Ebikumi bibiri. Nga nina sekoko nga nkaga. Nga nina mbata nga chinana. Nga nina nkofunga chukumi mwabili. Kakati ne mpita abantu. Nita niko baga bile ebintu ebi. Bagende ubizi. Nengaba. Buli bwerere free of charge ngezako kuchusa urambu abantu ngandibwa musina support yonna kakati omuchara ya ngambi nti gwenamuwa seko ensajja nenkazi yali yakava mu dwaliro enyeze esatu ngaba mugambye aline kisimba yita okumulongosa emitwala ana teyazirina bambi nabira ne chani yake narunda sekoko oluvanyola emyaka ena yalina sekoko yangambi obankaga mu munana nkaga munana natunda sekoke nkuru makumi abiri mtwaro 10 nafuna milioni 2 agenda kude mu dwaliro okegera nga eddagala biru erinye ne bamugambe mtwaro 8 nakwate mtwaro 8 kumenga lyafunye milioni 2
agamba nti Katonda okutaasa obulamu bwange okunongosa yayita mu ggwe. Muteekwa okuba ne testimony. Amawulire ng'alina abagagala mujje mugalabi. Amawulire ng'alina New Vision olupapula lwa gavumenti bava wano bagenda eteeso. New Vision bagenda eteeso. Basanga omusajja asinga okulima emicyungwa eteeso. Bamubuuza watandika otya? Agamba nti nalaba ku Facebook nga kuliko omusajja asomesa bino enkulaakulana. Olaba Facebook yaffe. Byali bintu by'amagezi nga bikyusa bulamu bw'abantu. Omusajja asinga okulima emicyungwa mu teeso. N'agamba nti neŋŋenda e Buganda nalinnya bbaasi n'enva eteeso. Neŋŋenda e Buganda neŋŋenda omusajja omuyita abasajja mivule gwaddene. N'abagamba n'essimu y'enkyagirina. Ye yansomesa emicyungwa gino bwe yayita omusomo awakaawe. Neŋŋenda mu maka ge n'ansomesa. N'ampa endokwa ez'okutandikirako. Yasinga okulima emicyungwa emingi mu teeso. Na kwesa Facebook. Mbandi awo, ngenze mudwalire mulago. Nensanga omusajja, omukyala yazadde abaana basatu. Agamba uli ngalina gafunda mbukedde. Newspaper njirina, munyumba yange. Omukyala azadde abaana basatu bawe adduse. Nengama ntisinza kumuleta. Sisobola. Nze president w'abantu. Mweyita mulimu struggle. Struggle kije mulimu. Struggle kyeta tasa bulamu bw'abantu. Struggle kyeta yamba abantu. Struggle kyeta twala gwanga maaso. Struggle y'okuvuma abantu n'okuwemula ku Facebook. Abavubuka ekiseera kituuse mweteeketeeke. Bajjajjaffe Museveni babakwasa obuyinza. Bajja bukwasa abantu balamu. Abantu abalina empisa. Abalina vision. N'enkwata omukazi n'abaana basatu nenga nange simanyi gye mbatwala. Mbaba twala ku radio mbona abona nabo bangisize motoka otegera nenkunga abantu mundetere sente tasobola mbwa abana omusajja yadduse omukazi tayina gyalaga nebatu abantu mbeba zamwena abantu baleta engoye ku rumu awo ku William awo ku Dust Street abantu baleta engoye omukazi navaawo ng'alina eduuka dambe lya Gomez n'engoye z'abana yali duuka nemugamba ogenda kutandika duuka kutunda ngoye netukunganya sente. Natandikira ku musaala gwange. Netukyusa obulamu bw'omukazi. Omukazi tuvuga nti omusajja oba agenze. Netumuwerekera, netulaba awaka, netumutandikirawo business. Bantu bameka b'okyusiza. Ku kyalo w'osula bameka abakyuse. Michelle Obama yagamba, obugagga bw'omuntu tetubulabira ku ssente z'alina mu banka. Tubulabira ku bantu bameka bamwetolodde ng'akyusiza obulamu bwabwe. Abavubuka, generation yeno, mweteeketeeke position yourselves. Okegera. Muteekwa okweraga nti ddala musobola. Mwerage nti musobola okutwala obuyinza okuva ku bajjajja baffe. Kigambo kya nnaku. Nemuddamu kuwemula. Nemuddamu kuvuma. Okegera. Kakati kambabulira kino kye mutayagala kumanya. Kubanga buno bujulizi temubwagala. Nze nagenda nentandikawo association ey'abantu abalimi n'abalunzi. Ne baleta sente ne bakunganya ne njagala ate nkigaziye n'esinga y'amaka gange. Ne batuwa sente. Ne ngenda ne tulima obutunda omuzira ne gubukuba bwonna ne bufa. Muzira gwali muyitirivu. Nga sina sente bwe ngenda kuzijja naye nga nina omulimu nkola ku radio konze n'asasulanga mpola mpola. Waayita emyezi munaana ne bangamba nti omanyi batugambye. Omuliro mungi nnyo order from above kunze order from above bibiki nti ogiro wumula kunze nkoze ekibantu ale mu koti nti amunange ebya government obimanyi batugambye okolokota nnyo Museveni ate twagamba dda Museveni muveeko naye towulira twagamba Museveni muveeko naye omulemeddeko kati batugambye todda mukola kunze Katonda ali muggulu nengenda sente ne zinnemerera amakande bagatwala famu negenda omuntu agamba nti ali mu struggle. Tuluzi nza maka, tuluzi nze taka, famu zigenze, tulimu struggle, abawe muzi, baga lafe tuvemu, boba yingirewu. Tuli kona binubule, ngogama tulimu struggle. Struggle y'abantu abawe murobu we muzi. Abavubuka temugeza kwenga taku bantu banabalina, bye bagala bye tutamanyi, temubenga tako. Bagenda kuze gwange mabega, tueta genje, tuzimbe jiri abavubuka. Mbakunga abavubuka mubera abantu abetesetese abalina ebirowoozo ebirungi
Osegira. Abalina plani zenungi. Aba futu kamwe bigambe birungi. Mutware gwanga maso. Obudde bwamwe butuse webuno. Teri ajamba kwa sabu yinza. Teri yo. Nga muwe mule mwe muzi. Teri ajamba kwa sabu yinza. Mwe teke teke chisera chituse. Mwe ragenti musobora. Eche baita struggle. Dr. Besigye afiridwe ebizimbe, afiridwe ettaka, yatunda ettaka, kuteeka ssente mu struggle. Aliko ebinuubu ne tobirabanga. Waluno omwezi gumu baamusiba emirundi 40. Temuliko na binuubule, mwagala Besigye ave mu struggle. Basajja Nivula ave mu struggle. Mwe mukoze ki? Ffe tuli ku ground, ffe tubaddewo ku lw'abantu. Tubaddewo ku lw'abantu. Gwe bangoba ku radio kino kye nakola. Nenfuna vision okolesebwa. Nenga manjage na masu. No kuchuso ula mbwa bantu. Kubanga mu programu jina kura anga. Yeyo kei alimu. Ebyo mlimi no bulunzi. Muredi yozo na wano mkampara. Nenga mba kangene na chomu masu. Nentege kwa musomo ugwaso. Kwa vision yali yangi. Waluwe binagambo kunya ambako. Nibachiba nibachiba. Katibali mbwa bantu mbwe bachi tandika. Okole sima katundia kuisa munzi. Nga siriko ye nanyamba. Netutege kwa musomo kura ama rungi ugwaso mbensi nensi. Wali kushiaring hall. Entandikwa y'emisomo mu Uganda yenze emisomo gyo mu bisawo nze nagitandika nkyuse nsi yange okoze ki ku ground gwawe muri abasajja Nivule tuli mu struggle struggle nzize kusomesa abavubuka kye bayita struggle struggle kyeki muri mu struggle kyeyo gye mwogera ko mulabe fanye tukoze ebyeyogerera mbandi eyo omukyalo obokuva ku CBS eyakabake Mengo na agama chino chenda bie, jangu tugende Mengo, tutasobu ganda. Nengende Mengo, nebampa programu wame koru naku, kusibiese yo radio nesome sabantu mieze satu. Nga ze mobilaiza, nze koordineta, nze vichi, nze musome sana. Okusikira, neteke kwa musomo, neno nyaba some sabo, naba somolo kusome sa. Abo naba doktor naru imabu, tuwali nabu. Nengende makerele wali doktor Muchibi, obujulizo wange webuli. Mwishikira. Nemuleta. Tuwa ina nemuna Kenya. Nemuleta. Neteke kwa musomo gwanda kumusambu. Mwishikira. Nenonya bagendwa okoresa. Emi chungwa. Emi soro. Emi chi. Emi embe. Obutunda. Nemusomba abantu bonna. Nga ngeza oku jawe chintu echigamba anti. Okusomesa kunawe ranga kwachi. Kwa kurubao. Nga handison. Emisomo handisomo emisomo jeje byanja mu bivera buli kantu kona emisomo ne gitandika twakubena ku musanvu okugwali peosa ewankuru kuku eyo peosa ewankuru kuku abantu bagala kujogera ko bogezi nateka munyo mu musomo gwa CBS ogwe wankuru kuku tebagala kunjogera ko ne katonda ali kibalaga muguru nakora kinene mu musomo gwa tandika kati bakikola buli mwaka banzi je musomo gwa gusoka ne bantu ale Mengo ne tandika ekintu ekyo. Jango tuwa magezi. Wachiko sotia. Wachikira. Nemba unayu kubwa makere sports ground. Ena kunya. Nemba unayu kubwa nachivubo. Emisomo nejiro kajitandika. Kabele kabu shengo wa new vision. Emisomo jasomesa. Kumanga bo government balina sente nyingi. Yakopa byange nchinde mogo ukubili. Ne kabu shenga. Yakopa byange ngandiku misomo kwa kusatu. Mkubayi sawe mena nembijuza nebiboga. Ensiyo nane mkopa. Vision. Nyongere tafari kunsi yangi. Mbiogera ndi mufumu. Wabwea agama nti ya vita andikanga sinaba. Lisiti nzirina. Njagulu mtu agama nti olimba. Wali obisomo somo buno wabantu kumi. Mukabina, mukakirasi, wali murujamu, wansi womuti. Emisomo jomu visawe. Basajja Nivule zina jita andika mu Uganda. Okuchuse nsi yangi. So, abavumuka mute kwa kubanga mulina obujuli zobula bikako. Nebabu kababa kwa sobu inza. Ntidela musobula. Abana bagambye. Nteki lwaki bakukuba balabo yatikiridde nnyo mbo yinzo kujeyo fomu newe simba novuganya Bobi Wine noto obululu bwe kale ulira mbuche chimvumya mbwe tutumu lyange lisuse okigira sigenda kwe simba wo naye ensi jenjagala si eyo ensi jenjagala ndala nnyo muteko kutulaga bye mukose mulyoke mutujewo tugame tikale banuka batusikire. Tetu inza kuvao nga mwemue mula mwemuzi. Aba vumu kamu gane chintuwecho. Aba vumu kamu bereno obu julizi. Kubiarobia mwe. Mweko chemuko na wakusima anzizi. Wakuteleza makubo. Tulabenti musobora. Tuloke tuveo. Tugameti yes. Betulekera. Basobora. Tulekerani.
Penge penga avuma abantu. Awe mula. Penge penge no gamba omuntu atakiriza ganya namwe. Nti olinge gundi yomukazi. Kanti demu. Nze njogerera Bobby Wine. Nze mwogezi wa Bobby Wine. Sikiruma mu kanti demu. Olinge gundi yomukazi. Ngabo gambo bweriti. Kakati abo tuveo mwe muddewo. Eyo struggle mwalo sene mungo babu. Sijibera anganamu. Sinza kubira mu struggle ya bagwenyufu. Eyo sigirimu. Mune sibira kubwerere. Struggle ya feba dendala. Kugrounding nga bituogira bila vika ko. Nga bituogira bila vika. Eyo struggle ze sijibera angamu. Tulikemi nubule. Tumulira mubi. Nga struggle jituwa tandika. Mwa abajojo omwako guwede. Mwa abazo omwako guwede. Mbade mstruggle miaka makumi abili. Mbunze. Fatufeye mwe struggle. Mwe struggle. Struggle yaba we muzi. Struggle yaba we mula. Buli mvubu kaye na tegera. Nga wete kateko kutwala Uganda maso. Katonda alikusaidio. Mudukai. Aba mtu wafana buwati. Temu associate inga nabo. Mumeya ulirekod dara. Mwela genti mwili basi mtu wafasani de. Kanjo gale kutigambo chobu waka waka. Buli mtu ye nandaba. Nawa gami tingenda kusanya o. O waka waka. Erandi serious. Penge penge eye ituwa people power. Yavayo na arangili nanti ye Lucifer. Lucifer, bosoma Bible, mchitabo cha Ezekiel, esulabili munana, orunyiriri, okutani kila kuli nyole kumine sato, kutuka kuluwe kumino munana. Katonda agamati, ya tonda Lucifer, ngatu kilide, ya mutonda muzabu yena. Otengila, Lucifer yatuka angaye kawali na mulondo ya Katonda. Lucifer ine dobozi dunji. Ya, nga ya singa. Lucifer yali ya runji wanga murunji karara. Eyo Ezekiel. Mchitabo cha Isaiah. Esula kuminanya. Olinyole kuminebili. Bakulaga Lucifer anga agude. Lucifer ingira mwama lala. Olwe tutumu yali afunye. Na agama tingenda kuzimba na mulondo yange. Wa guru wa Katonda. Mbele wa guru wa Katonda. Mfuge guru. Mfuge nensi. Bible yagamba mukitabo kyokubikuliwa nti ne wabo olutalo sinzigu. Malaika omukulu Mikaeli n'alwanagana ne Lucifer. Lucifer nga akunze ba malaika. Otegera bawamba obwakabaka bwa Katonda, obwakabaka obw'obutuukirivu, babufuula obwakabaka obwa seta obw'ekisirani obugwenyufu. Owulira ne babalwanyisa Lucifer ne ba malaika bali baze kusaidie ne basulibwa ku nsi. Yesu agamba, nti nalaba setani nga asuli wakuwa mugulo kwa wansi, nga yebu zaabuziza, alinga malaika we chitangara, nga yaka yakana. Menga munda jude chizikiza na bibibi yerele. Bwe aliaka yefura, nga omurunji, ayaka yakana. Kati penge penge, agamba nti wa people power, amazo kwera angirira, nti Lucifer. Lucifer achuka na afuko omusota ye setani. Arumba omukazi kawa mu lusuku Adeni esitole mujimanyi muguru ya Lucifer nafuka setani amakuru nti bana abantu bwe tubete kako bagenda kutufukira kintu kitajja kusobola mukwano gwe munywanyiwe bamuita lumbuye lumbuye yete kaka elinya lya chemical chemical nacho kanji basomese chemical inzo kubera substance ekintu mwe bakola ekintu ekyobutwa ekintu mwe bakola eddagala ly'obutwa. Ate chemical eyinza okubanga kye kiwedde nga butwa nga kiri toxic hazardous or dangerous nga butwa kizikiriza kisanyawo yerumbuye bwate buyeyita ndi nze chemical rumbuye. Saddam Hussein yali afuga Iraq. Owulira Saddam Hussein nga afuga Iraq abakadi bagira nebekalisa bwebekalisa nasindika munywanyi we ali agenda abate yabakuba mu chemical yobutwa ne bafa ne bamutuma chemical ali katone ise chemical lumbuye nga tudira abantu abo nga tubawo buyinza baganda bana Uganda era mu abavubuka muluuze nnyo ddala obange gwanga limwagala abo be mwagala babakulembere. Penge penge, anywe somu kazi ya venu miugando na agenda, esudeni, na amunywe somu wenge. Amunywe somu wenge, na amwe bakako. Na abiraga kufidio. Na mumaze, oyawe day, chenda mukoze. Kakati, abantu abafana ubati abagwenyufu abazibu. Bemu agaro kugoberera.
Mbuye people power. Akole ebyo. Na amalibi zanga gamba. Nse mwogezi wa Bobi Wine. Kakati njaga la kubategeza chino. Nti. Obanga Lucifer. Yafuka musota. Bano gemanya gebeita. Tewali. Kati waliyo milioni bili za abalokole. Abalokole bagoba mizimu. Obobululu. Mwabu fili duwada. Tewali mulokole. Milioni bili zironde za abalokole. Ainza ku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 k
mwegendereza abantu bano bagenda kuleta enkola mu abazadde obwana bwa muobuwala babusobye ko misana tukunga toyina jowaba nga koti zaabwe obanga bono nefuwe batyo omuntu ameguza ebigambo byobuwe mbe tatulira betawulanga na ko bwana kwato buyinza tatu inza kusadaka gwanga na fenga tulaba tukaenda kulwanyisa obwakabaka bagenda kuteekawo kabaka waabwe nga teri amuwakanya nga teri amwogerako nga bamusinzanga katonda kabaka waabwe gwe bagenda okuleeta nga bamaze okuteekawo gavumenti yaabwe egenda kweyubula efuuka obwakabaka bwa setaani ebikolwa bino bigenda okubeera mu tobirabanganako enjaga banyinyokyere batuvuge lupanka bakusaga mukubira baga batuka tunuleri bogano tuleri bakusiyage ne bakusalako mutwe obwakabaka tugenda busanyawo obwakabaka obwekizikiza temusobola kwerangirira nti mwe Lucifer ne tubakiriza okufuga eggwanga lino tetusobola era nkola bavubuka mudduke mudduke Katonda yagamba Babiloni nti kigudde mukifulume mulimo gabana ku musango gwacho abavubuka mwejje ku bantu abo mwejje ku bantu abo abawemula abavubuka abalungi gye muli mulime kulowooza ngu aba people power bangi nnyo people power bangi nnyo lwaki Museveni yatuwangudde buli wantu ate bwe kyatuse wali ejjinja yakubye ffe n'akamala jjinja yiganga kamuli n'agende bugiri ewagundi wabasaalirwa mukwano gwange n'atukuba n'agende tororo mu badaama n'agende embaali n'akuba eyo karamojjayo natewaafu teri people power teri agimanyi n'atuwangula n'ebusiya mukiveeko bwogende mu West mulowooza mbu bangi nnyo mu West ngenda programu eddako bingenda obaleetera statistics mwami Museveni yatukubye mu West otandikira wali gyantonde kubanga ne Masaka yatuwangudde mbagambye okukoma nsimbi kipokwa yafunye zero lwengo yonna biki eryantonde genda Mbarara Ibanda Ishaka Ntungamo teri kintu kyonna people power tebajimanyira ko kabale toyogena kugira ti tebajimanyira ko toro mu batoro owe effort poto zero tebaji katibuga mu bubanji banji ki so abavubuka abagunjufu abategevu temugwa mu manyi people power siteri buli wamunga baba roze sa mulwanirira obugunjufu mulwanirira empisa bamuse imsebini bakadie bado kaba bakwaso buyinza tira gina baba buyinza nga muli bagwenyufu so obwakabaka tugenda kubulwanyisa obwakabaka bwekizikiza penge lumbuye mubere bakemiko bamwe tubaganye yirwa kimulwanira bweru mujje wano njagala kakati nga maliza bana abagamba nti bali mu struggle batulage bibakoze nze nsaze ko bisalo lwobudde byenkoledde gwanga lino etafali lyentadde ku gwanga lino nsaze ko bisazi sina budde bwabyo bakoze ki abagamba nti bamalayika bagenda kukyusa eggwanga lino mukoze eki mutulage bwino mutulage testimony obujulizi buluwa wenazimba kayumba kange banka keyatwala nasanga amazzi gasiringi 10,000 ejirikani konza abakadde basobola kugasasula nesima amazzi ntase ekyalo ntase ensi yange toyina unaluzi lwolaga ku kyalo nti gwa lusima twagala kutwagala gwanga Museveni agende besi gye tetumwetaaga basajja mivule tuviire ffe tujja baani abasajja bano batujoze mwe baani nasima amazzi abali bagatunda nusu 10,000 ne balabanga mbatidde bizinesi nempita abantu mujje mu Senega bwereere ne bajja ekiro ne bagasitamamu ne bagasulamu obubi ennaku n'enzita nali nzimbye akayumba kange kaliko n'ekikomera ne nzijawo pavers ne nsimawo ekinnya ne nsima amazzi futi 86 ne ngatukako gali genyini mineral water ne ngula water pump submissible ne nkikonekitinga ku masanyalaze ne mpita abantu mujje mugasene mwezi munambaga abwerere olwokuba nali nkozesa amasanyalaze ne mbagamba ndi kakati musasulengayo siringi 10,000 bumembo byayongeza amasanyalaze ne ngongeza siringi 2,000 ne bagamba nti ono ye president w'abantu gwe bakuyita linnya ki lumbuye bakuyita linnya ki penge bakuyita linnya ki abantu ne bafuna amazzi obujulizi ku byalo kwebuli okutegera mukoze ki tuloke tupe mu struggle tujibalekere mutulage bye mukoze enzizi we ziri
abantu bakima amazzi okushagira bawona silingi 10 ne bagamba president Katonda akuwangaze kiki kimukoledde abantu abalwadde babasombanga malwaliyo nga babasulirawo ku lubalaza abalwadde gwe president w'abantu kamba weka nga maliriza omusajja yavana kasongola sina kasongola nakaseke alina omwana akatulututu kamukwata mutwe bambi ne kazimba ne kafuka ekizimbe kinene ng'omupiira ne kaabika bamuleeta ku lubalaza bamutwale nakaseke mu ddwaliro batuka ekiseera nga tebasobola kumujjanjaba ne bamusindika emulago emulago mu ddwaliro sogera ne lisiiti tugirina kaakati bamusindika emulago n'amalayo wiiki 2 nga tebasobola mukolako nti lwaki talina ssente za sikaani 800 eddwaliro lya gavumenti muli mu struggle mukoze eki abalwadde babalitawanga ku lubalaza ndi mu programu ku radio nga bagamba nti bakuletedde omuntu wano nti atani ndi jangolabe ngenda okufuluma nga tata omwana atadde wano ekiwero ebintu byava mu mutwe ne biyiika babikwatira wano bwe bati baganye okumulongosa mu ddwaliro mulago talina ssente 800 abaali ku kitanda emulago ne wabawo omuvubuka bodaboda n'emukuba bamutwala emulago ye yalaba omwana n'abugamba nti ayamba abantu mu Uganda akola ku bintu ebyo bamuyita basajja mivule gende e Kampala opposite Bank of Uganda waliwo radio obuze omusajja bamuyita basajja mivule bameka bebalagirire walumbuye bameka bebalagirire wapenge penge tafali kiri otadde kugwanga omusajja n'akwata omwana n'amujja ku kitanda mudwalire mulago amutwale w'omusajja atadde tafali ku nsi ye omusajja alina omutima gw'ensi beba kyeŋŋamba abavubuka muteekwa okuba ne testimony muteekwa okuba n'obujulizi ne bandeetera omwana ne mutunulako ne ŋŋamba accountant nti mpa omusaala gwange bino nze nabyeyama mpa omusaala ogw'omwezi guno ntandikirewo ntaasa obulamu bw'omwana ne kuba omulanga ne tudduka ne baleeta ssente abaleese ne ŋŋenda emulago ne kuba emmeeza ne ŋŋamba kisoboka kitya mu ddwaliro lya gavumenti omuntu ono dokita n'aŋŋamba nti weebale emikono gyange gibadde musibe sirina ssente tewali ssente za sikaani n'atwala n'ensasula lisiiti gy'eri lisiiti w'eri omwana ne bagamba nti talina byakulya yeetaaga okumala okulya omwezi nga mulamba omubiri guddemu gwezimbe tuloke tumulongoze ne mugamba nti balansi yenna wuuyo neefissaako dokita ezo taata w'omwana bwali batuse okuddayo omuweeko balansi omwe transport addeyo esigadde liisa omwana ne mbalekera ssente n'entambula ne ŋŋenda testimony kigy'olina nalindyawo ne baleetera omwana ne ŋŋamba nti ne banaani abagamba nti ndi dokita ne baleeta omwana ng'ebyenda biri bweru ebyenda biri bweru abasawo bonna baganya omukolako baagala 70,000 nali nfuna miliyoni emu ne ŋŋamba accountant nti omusaala gumpe sina kyakkola katonda yantika omugugu okutaasa ensi yange 70,000 ne njiwaayo ne ntwala omwana bamulongoose ebyenda nga biri bweru gwe bakwogerako otya omuvubuka ndaba lwaki weeteeka kuba gwenyufu ffe tuli mu struggle bw'obanga tolina amagezi ojja kutegera kyensomesezza olwaleero mbasomeseza kibayita struggle ffe gye twatandika yakukyusa nsi yaffe for the better struggle yakukyusa bulamu bw'abantu lumbuye ne pengepenge obulamu bakosa bukose batunyiga mu biwundu batuvuma batuwemula abo bemwagala batwale ensi yaffe maaso tubaddewo ku lw'abantu buli myezi 12 nga ntwala omusaala gwa myezi ena gyokka myezi 8 gyonna ssente nziteeka mu bantu kutaasa bulamu bw'abantu kutaasa mbeera z'abantu ng'otugamba pengepenge nja kudda mbabuulire gwe mulowooza nti Goliyasi w'amaanyi si w'amaanyi mukama Katonda abankuumire.